The final channel, no movie. The final channel, no movie. It is the final channel. Zanella said SPV Graphics. Unako radio, waliwo mwana muwala ali wa Jordan oba Saudi Arabia. Awama okwarabu wali. Yambuziza anti Zanero. Tubulire ko kasajja kana akampi akefudde bereje ku social media. Kekani, kekachi, kekachi. Akasajja wachi kakubatiyo nizirie zara girwa. Konze oke, okay, eyo story njajikola era kati nzize njibawe. Omusajja ono wamiita Moussa Sadiana. Gwenzo kuita aka ye Grand P. Erinnya lye baamuwa. Simanyi lwaki baamuwa Grand P. Naye nga lye erinnya. Era ng'omusajja ono muyimbi ate muzanyi wa film. Kigambibwa nti omusajja ono sente alina kubanga yafuna omukisa. Bali balina film gye baletaaga okuzannya ng'erimu obusajja buno obutono. Oba obw'oyinza okuyita nga film gy'ono gamba nti erimu ebimenkemenke. Kati ng' of course endabika ye eba esobola okukola. Kyova olaba mu nsi bagamba teweevumanga ky'oli Katonda ky'aba yakuwa. Kubanga nze nja bagamba waliwo obusajja obwaleeta firimu z'aba Nigeria wano obumpi ennyo bwajjanga wano ne bukuba ekivvulu ssebo. Bangambye babuyita Aki andi Aki na Popo. Erinnya limu oba badde mmanyi Aki na Popo. Aki ne Popo bwaleeta wano firimu z'aba Nigeria bwe wagulawo industry y'aba Nigeria. Kyova olaba kati omuziki gwatulumba. Naye nga oba ononya Nigeria yagula wetya okuyingira ensi yonna. Yayita mu busajja buno obumpi. Obwalinga obwana obuto naye nga buzannya paati nga bugagga, buzannya nga buli bwana. Kyova olaba ekikulu kuyigayoko ku luzungu. Bw'obeera nga olinayo deformity yonna oba nga olinamu ko disability yonna entonotono oba wadde nyingi fuba nnyo olabe ng'oyigayo ku luzungu osobole okukomunikatinga world over. Kubanga wano mu Afrika utembracinga nnyo bantu we batyo. Agamba omulema tajja kulabika. Naye abazungu kasitoberako obulemu naye ng'olinayo talent gy'osobola okukola ate esobola okubeera blessing in disguise. Kati n'omusajja ono Moussa Sadiana wenzo kuyita Grand P endabika yeeyo ate nno nga bambi teyayagala kuba bw'ati oba teryayagala kuba bw'ati wabula buno bulwadde. Obulwadde obukwata abantu nga bato. Kati obulwadde buno ebukwata. Ebigambo bya lusayansa saagala nnyo okweruma lulimi. Oba Pogiana disease. Simanyi oba kyekyo gwakitegedde osobola owandiika waawo. Munansonyiwa ebitabo byange mu sayansi tebyagendayo naye mbawo olugambo. Awondika fulu. Kati waliwo obulwadde obukwata omuntu nga muto. N'atakula wabula ate n'akaddiwa. Utandikira nnyo ku sikini n'obeera awo ng'olinga ali stunted kati nga nayo okulira ku speed eya waggulu kati bwe bulwadde obwakwata mwana mulenzi ono Grandpa naye n'atafunamu buzibu n'afunamu omukisa nti muyimbi w'amaanyi nnyo eyo gini era oba onoonya kuba influencer oba abantu ababeera nga bamuvinga social media egini katugambe nga wano e Uganda etulina Anika Nsime we tulina ne wakenza abo ani omulala bano ba Madrat and Chico Maulana webityo ebya comedy ono omusajja wa kabinye gini era obo yakale ekintu che gini bakimanye oyita mu ono omwami ono Grand P wayogera ense ulira kati ebikazi bino bye mubadde mwewunya ati akasajja kano kana asobola kuba tuni zino nezivuga oluyimba ne ruvayo akasajja kasobolira ddala okuba engalabi era akasajja kano ono modo gwolaba epizodi ya Yahoo na ye Ivorian singer socialite influencer atenga modo oyo gwolaba ayinamu engeri ya Nicki Minaj Nicki Minaj wa Gini wane Uganda tubadde ne ba Nicki Minaj abenjawulo gamba nga Winnie Nuwaji gamba nga na Desire Luzinda ndoza weba singo chiwanike nyo okubeera nga bali shape lewe batyo ngate figa zaagwe zitunda kati one Gini episode ya Yahoo ya beranga ya chikute ya kuteyo bendera kati ngano wetu inawo zali na ye influencer wabuza credentials zirabika na ye waliwe chigambi wanti ye ya gala nakami kano evya dala ngabe kubira dala matoke evya dala hindu ino vye unisa kubaka ti omwanyo ni wabanga te yakula nasigaranga muto mutaka ye yakula. Oh, waliwo olugero lugamba si lugero njogera bwe kyatwala omubiri
Chaleta chaleta waya. Aga mano zanero wa nyumirwa. Eh, gogo to nyumirwa ho. Tani ko nyumirwa ho. Tani ko nyumirwa ho. Mwechitwa alo mubiri. Chileta waya. Adina wakazi bali na kawe. Ndio bukazi obutono. Buli mwecha ama sinze yabiwogera. Babiwogera era nange nembikuwa. Ekirungi wano olina okubeera ng'osusizza emyaka 18 okubeera online. Kitegeeza teri muto gwe ngamba. Kati bagamba, nga bagamba nti obukazi obutono bulimu ekyama. Tugambe nti n'obusajja obutono bulimu ekyama. Shekali yatera okugamba. Yatera okugamba nti obusajja obutono bukuba ogwa jjero. Kati ogenda gamba ogwa jjero gwe guki. Gunonyi. Gunonyi. Kati omusajja ono kyekyo kitufu ekimuliko. Ndi yewe gini musajja mukuru. Olaba saizi ye ng'ayambala ebyekito tugamba nti ndo kaana kato. Musajja mukuru yakula naye nga yalwala obulwadde buno Pregeria disease. Bakyekyo banna. Omanyi mwe mbeesiga mwe bagezi. Commenting awo omuliro obulwadde obwe bwe babuyita. Oba wali olabyeko omuntu alwadde obulwadde obwo. Kyezzukira waliwo firimu. Sula. Firimu ki? Firimu ki eyalimu ka baby akakaddiwa? Nga kakulira ku speed. Waliwo firimu eyo. Sikategedde. Jangu wano kabagambe, jangu kabagambe. Sikategedde ako. Firimu eyo, omuwana bamuzaalanga muzeeyi. Naye ngokwandibadde ngo ebeera reverse. Nti gwe wano tuzaala omwana n'akula n'akaddiwa. Eri bamuzaalanga olwedde muzeeyi. N'afuuka ng'ajja atadda buto. Paka yafuuka ka baby. Firimu bagita Curious Cases of Benjamin Button. Curious Cases of Benjamin Button. Benjamin Button inga yatavuka. Filmu eyo kati oyo ye bamuzala mukadde mu filmu nadda buto. Curious Cases of Benjamin Button. Nai. Ulijoma nyize singa manya amazibu. Misi wali ono omuyimbi gwe bangambye nga bamuyita Pate Next Door. Amanya gawedde yo. Negati eyo filmu osobola gino onyako nojiraba. Oyo bamuyita Agent Sula wa Bokati TV. Yomu kumusajja abeera awe mabeganga ngamba zanero chino. Kati oyo ye bamzala muto, bamzala mukuru nafuka muto. Kati waliwo bazalanga wa bato naye ate ne bakadirawo ngate bakuze. Kati ye musajja ono. Musajja ono muyimbi. Ne nyimba ye oyinza jipima ku fresh daddy. Obo chupa bakubo obo chupa. Njimba ye osogenda kwa ku YouTube noteka mu Grand P. Ayimbira dalanga fresh daddy. Arabika alina mu Luganda manyiba gamba Africa twa connectinga nyo. Arabika alina mu ko Luganda ne fresh daddy. Fresh daddy. Katwala gamba za nero tuvuga. Sibavuga ye nyimba ye. Bwatyo bwayimba ayimba mu katono nyo nga fresh daddy. Naye atono yesita nyo tamanyi fresh daddy. Iba na fresh daddy ya dawa ni fresh kid. Aba na Uganda sebo wazala wa. Omusajja yajja fresh family ne fresh anti fresh wichi. Na ye katitedi wa damu ogerako. Badna ye gwariye kufaino chano. Na ange temuncha wanga we mucho. Enda kuzinombala wa muncha wa temuncha ya gala kulaba bintubi ange. Simanyiru waji. Mangambie mundo njitirizo kola. Ibi obufuzi. Ndo uzalero sikoze bya obufuzi. Sibya politics. Wabula bya abulamu. Yoyo musajja oyo. Musajja mukuru. Echo chikazi chali nacho chigambibwa nti be kuba amatoke nacho naye ate nacho ti influencer manyiba influencer abantu baine ebintu bye bazanyanga bagala kufuna attention era ndowoza omuyimbi ono Grand P ajimuwadde mu mauli la malaga tunawo olwa lero Bad Black achadde mbuga nagula ne certificate obandoza je bayita certificate sebo je bayita certificate aguze certificate Mubulange, achise mbuga. Sibu, Bad Black ono, alinabu habale bintu vye. Mabika kao nakuwa oluyombo ngalita kagwa cha mukola. Chatabu, kati keaguze certificate, tulindeyo kukalayu. Tasobola kugula certificate inga agenze bugenze kuchika mbuga. Alina cha habala. Ilacho na cha habala, katuchirinde mulayivu awo party 2. Tujia kutegera, checha tute... Omuchalo ono Bad Black okugenda okugula certificate. Certificate alo Uganda olutufu. Certificate. Bad Black jaguze
banaye gowe nali eyo solo genda no chike mbuga no gula certificate we batyo we bawagira obwakabaka nibye bintu ebimeva musse noza bad black chakoze lero kirungi lero kirungi nyo tetusobola butabagamba ko maulire malonji kankweka video kan the final channel no movie outside from Abu Dhabi Junior Wizzy the final channel don't forget to subscribe like and comment mwana tuino weze mtuwaru kumi tuino jiweza janero mwana chotu kwa idachi akabi outside from Abu Dhabi mufidio mwotu kwa idachi akabi orugambo ili akagwao ama uli ili chimu mwana chotu kwa idachi akabi mwana na ye fetu ino chimu kwa idachi if you subscribe like share tu commentinge omusajja aine mtuwaru munana mkasamu katifetu ino kuweza isjirie mtuwaru kumi omusajja abelenga jayo engule ya YouTube mwana aloba balala bazifuna naye kati zenero yani atajifuna chakabi mwana outside from Abu Dhabi Junior Wizzy don't forget to like subscribe and share peace gowe naye naka video kongo yagala okansi ndikira nzira mu nga nkugamba ka video kakole nga temuli mu luyimba waliwe yampereza ka video nga kalunji naye nga mulimu oluyimba muganda wange nakusabye okola akalala sinakalaba naye kano sobola kateekayo nagamba embera mwe nyimba enyimba ezo zibako copyright sagala kudda ate mukusika muguwana waka wabantu gamba nti zanero wabye waka wange so chovola ba kugamba toteeka mu luyimba njagalanga wewe kali mu sound yoyo karumu sound yoyo kayeri mu ya ombanja kate ikayo. Gwe na yagale okunsi ndikiraka video chiri very simple. Ogena ku Facebook da final channel. Da final channel yo, it is spelled D-A, ekigambo final, ne ekigambo channel 256 chiri mu luzungu, no berango sobolo genda no jake nambe yo kwa about. E namba ya Airtel oba wa read 0705-8807, ebizi jiwa ku Facebook, onsindikire. Nagamba siri jimara yo wano Orenso nga njaga roteke mu effort Oberenga onsi ndikira ka video ko Nanga I treat it with enough respect Okulaba nga nkateka yo Mkanda wange yasi ndi sakali moru yimba Damosi ndikenga temoliru yimba Kaba dekalunji nyo Aline chila laba naye Gwenku gambo kumkore ka video Si gambo wane final channel Gwenku akala kochimu Tumira abantu bo Yogere linyayo na waje olabira final channel Batumire ko obagambe Mbumu subscribing ku final channel. Bile vila la mubindekere. Emitwale kumi tuchajire medeko tu inojiweza omu akaguno. Tuli mitwalo munana mwenkumi nya. Banna ye mbasabayo emitwalo ebiri mukakaga. Mumpere dale satu chitundu. Mbenga nchita mudara wali. Nti waga mba ateba no webato ulakera sigazawe kumi. Netuberanga chitambula bulungi. Zira mungu sabanti ka video bambi nyambo kalabe kagweyo. Mbenga nsoholo kufuna watch time. Inensobozesa okufuna awadi ne masa otomanya bayinza nokumpayo akasente akenjaolo. It is the final channel Zanera Set SPV Graphics. I'm out for now.